What prompted me to go after the assailants was because the deceased helped me during the COVID-19 times. Officials from Buganda Kingdom, relatives, friends and members of the public are flooding the home of the late engineer Daniel Busa, who was shot dead last evening near his home in Lunguja. At the time of his death, Busa was returning home from a meeting. Peace Nambale, who was in the same car with the deceased when the fateful incident happened, narrated what took place. We were three occupants in the car and were about to reach home. Then there emerged a boda-boda carrying a passenger. The passenger was carrying a bag, and on looking keenly, it contained a gun. My grandfather called Jesus three times, and then I realized that these were wrong elements. The boda-boda rider later appeared in front of us and shot bullets. Nambale, who is still in shock, questions the motive of this attack. She is thankful to God for sparing her life and that of her mother. Abdul Katabazi, a boda-boda rider who is believed to have pursued the assailants and knocked them, narrates what happened. Nengamba ababa dewa wo yi omuntu ayine mundu nga tali muleya tali mu uniform asa nesigala nga mugoberera bwenti nga mugobereza amaaso ne mugobereza amaaso okutusa we yatusaawo awali omwala twansa nabanga alinyamu katono bwe yalinye mu katono n'owa bodaboda n'ayimiriramu bwe yasimbudde n'asimbula bwe yatuuse wano nga nze nkyamugobereza amaaso n'akuba eŋŋombe ya piki n'abanga amuyitako mu kuyitako Busa n'abanga akyuka bw'ati mu kumutunuulira bwe yamutunuulidde ayabadde n'emmundu n'ava ku piki emabega n'amukuba amasasi asatu n'enkuba enduulu ne ng'abannange basse Busa. Katabazi explains that he made an alarm which attracted other people who chased their silence until they got hold of them, killing one instantly. Bwe yatuuse wansi bambi nakkirira bwe yakkiridde ne mulemerako ne tumulemerako n'atuuka kuli oluguudo lwe bakola n'ajjayo emmundu mu bbaaga n'agikwata bw'ati ne nsigala nga nkyajja. Bwe namutuuse n'abanga akyuka bw'ati okunkuba amasasi nze ne munnange mukisa emmundu n'emusimattuka n'egwa mu maadigaadi mu mpagi bwe yagudde mu mpagi ne mugwira ne mukwata mu bulago nange n'ankwata n'alwa nayadde mwana muto myaka nga 19-20 naye ng'ayina training ze namusinzizza maanyi. Several people who included politicians, religious leaders and culture leaders turned up to mourn the late Busa. These condemned the increasing cases of gun violence in the country, calling upon the government to do the needful. Ninga basawo bagezaako nnyo okulaba nti bamuzze engulu ndowooza tubeeko kye tuyinza okufuna kyayinza okubaako kyayogera. I trust that the police and all the departments that are responsible will find cause of this death. Tuwayagadde tetumanyi nsonga ne poliisi kijja jjanguira okunoonyereza. Omuntu okuva eri n'agamba nti kangendere nzita omutaka kegamba nze muli mpulira nga kintuuse kibi kibi nnyo. At the scene of crime, officers already kicked off with their investigations last evening, cordoning off the entire place and collecting all the necessary pieces of evidence.